okwekuumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Nze Sega wa Murishid, 0 7 0 9 6 8 5 2. Oyagala kujjanjabibwa bulwadde bwa mugejjo, nawo bulwadde, pressure, ulcers, sukaali, amannyo agaliibwa ebiwuka, nammwe nga mutuufu mu nsonga z'ekisenge tebitambula bulungi, itakweye namba. Akati kaakati mu bitundu byeyo Masaka, mu nnaku zino eno tezinnagenda na wala nnyo, abantu 20 be bakagenda maaso n'okubanga babbibwako pikipiki zaabwe. Ku baana ababbibwako pikipiki zaabwe kuliko Kajimu Mande, ono nno nga mutuuzaawe Masaka mu kitundu eky'ekidda, ndowooza mumanyiiyo. Kati waneeno bano n'abalala bagenda maaso n'okubanga babbibwako piki zaabwe, abalala ne babakuba obuyondo, abalala ne babayisiza ddala bubi. Kati ono gwebaakuba piki agamba nti piki ya maama w'abaana, nti era maama w'abaana alowooza nti ono yali mu lukwesikwesi okubuzaawo piki ye, era yagaana kikkiriza nti baamubbako nzine. Omanyi abantu abamu bagenda maaso n'okukkiriza nti kituufu ono baamubbye, singa bakusanga nga wenna wenna bakukubye ozimbagatanye sinakindi nga bakusse, bwe bakutte abamu bwe balowooleza ddala kituufu baabadde babbe baamubbye. Naye kati newe bakuba lino eriiso ne lizimba, omuntu asobola okuloopa ku poliisi n'agamba nti oyo yabbisizza piki yange era njagala agisasule. Kati waneeno waabaddewo omulala naye yakubwa ennyondo, waneeno mu kyenyi nga olabawo mu kifaananyi, n'akubwa ennyondo ekyenyi ne kigwamu nga baagala pikipiki ye. Tebaamukuba emu, baamukuba ennyondo ez'enjawulo, naye waliwo eyo ey'omu kyenyi yamuleetera ndowooza ekyenyi okukkamu. Katonda yazza bibye n'asobola okubanga asimattuka, awanjagira gavumenti n'agisaba okugenda maaso n'okubanga yeeyongera okuteekako kamera ezimala ku nguudo. Ate era bagamba nti nno piki ezimu zirina number plate ey'emmaaso ng'emabega tewaliyo number plate, so n'ekyo balina okugenda maaso n'okubanga bakitunuulira, piki zibeereko ne number plate ey'omumaaso n'ey'emabega. Nnyingi ziriko ey'emmaaso n'ey'emabega, naye waliwo ate ezimu oli osoomusanga number plate y'emmaaso agiweseemu agivuunise, nga n'obola weeyita n'otunulayo bw'oti nga amaze okukolako obulumbaganyi tosobola kubanga otegeera namba puleeti yabadde etya, namba ki, wekibulira. Kati waneeno bwe batyo bagamba nti balina okugenda maaso n'okubanga balegesalinga abantu abali ku siteegi ez'enjawulo, bamanye nti ono yali kweno siteegi n'ono yali kweno siteegi, kubanga obubbi bwa pikipiki busukkiridde mu bitundu ebyo. Kale Hussein Mugalula onoono nga yaduumira poliisi mu disitulikiti ey'e Masaka yagenze maaso n'okubanga agamba nti era bakyagenda ddala maaso n'okubanga banoonyereza bantu ki abali emabega w'okubanga babbaka abatuuze pikipiki zaabwe, era bajagendera ddala maaso n'okubanga babakwata. Nonno ebitundu byeyo e Masaka abantu abatategereka badde bajja babiyisa kuba mujjukira saidi zeeyo Rengo, Lyantonde, wawa, era waaliyo ne bano ab'ebijambiya bali saidi zeeyo. Kati wuuyo ne bano eno abapikipiki abakuba abantu obutayimba n'ebira bali saidi zeeyo. Kale ekitundu kyonna kyonna buli kibeeramu enkulaakulana ebyo bisuubira, kitegeeza kati gavumenti erina kuteekayo liiso kwongera security gye bateeka mu ebyo ebitundu. Kuba kati suubira nti abantu bangi nnyo babeera bakolerawo mu kibuga e Masaka, mu tawuni e Masaka babeera bangi nnyo bakolerawo, ate era bantu bangi nnyo babeera bakolera wali eri mu nnyendo. So mulina okufuba nnyo okulaba gana amakubo agayingira, atisiko muteekayo emmotoka za patrol ezipatrolinga zikufuba okulaba ng'abantu tebatuusibwako bulabe. Kati nno wano n'abantu ababadde bajiddwako pikipiki zaabwe eno mu disitulikiti ey'e Kassanda, jukira Kassanda Mubende n'awo awo disitulikiti bagenda maaso n'okubanga eyo bateekayo omuggalo. Teri muntu akkirizibwa kubanga akola okusukka ku ssaawa emu ey'olweggulo, abapikipiki teri byakutambuza abasaabaze n'ebirala. Kati nno bwe batyo kasabateekawo kafiyu lunaku lwali lwa Sande, baagenda maaso n'okubanga bakwata pikipiki ez'enjawulo, era wano abantu baagenda maaso n'okubanga bakaaba kussa n'okulaajana nga bagamba
fe tubade tuchimanyi konti no abataddewo omugalo era baneno amyuka adomina polisi ya gwanga eriya Uganda amanyikiddwa nga Major General Kasigazi Tumusiime onyala gidde n'agamba nti bonna abaakwatibwa ne bagibako piki zaabwe sobole okubanga zibaddizibwa naye singa baddamu okwatibwa bajja beera ngaate babavunaana bona bo jukira mu bitundu byeyo ekyegwegwa ebola gye yasooka okulabikira era abantu babiri omanya abantu basatu be bagenda maaso n'okubanga abafuna obulwadde obwo era omu n'afa kati awo okuziyiza okusaasaana kw'ekirwadde ekyo bagenda maaso n'okubanga bateekawo omuggalo nga mwalabo gwa COVID-19 mu bitundu byeyo kati era baneeno a DPC owe Mubende amanyikiddwa nga omutala oba omutola ono yageze maaso n'okubanga abaddiza piki zaabwe nga tebabajja kuwadde omune gw'ennusu ku bwereere naye ne babagamba mufube okulaba nga mwekuuma mugoberere amateeka g'omukulembeze w'eggwanga bano abamu bagenze maaso n'okubanga balajana nga bagamba nti piki ze balina za looni kitegeeza buli wiiki balina okubanga bazzaayo akasente ne babasaba nti atulisiko nammwe mutuyambe mwogereko n'abo be twajjako pikipiki n'abo abatubanja bategeere nti nno kati waliwo omuggalo era batusonyiwemu linene ebbanga kubanga omukulembeze ateekawo ennaku 21 lockdown mu bitundu byo ennaku 21 kati baneno bagamba muzino ennaku singa mutwogererako n'abo abatuwola piki zino eno ne tusobola okubanga atlistiko batusonyiwo linene ebbanga kati tumanyi oba poliisi egenda kufuba okulabanga ebayambako ku nsonga eyo n'ekikulu kya byonna kasaba abaddiza piki zaabwe n'abasomesa abamu kati ku masomero saidize era bagenda maaso n'okubanga ebyokusomesa babiteeka ebbali kubanga weesanga nti abasomesa abamu abasomesa eyo bava mitiyana ne bagenda eyo kati saawa zino eno bagamba nti road block ze basanga oba abasirikale babasanga bababuuza gwani oli bagezaako okunyonyolako nti ndi musomesa tebamuwuliriza bagenda maaso n'okubanga bamuyisa mu mbeera etali nnungi kale basaba nga bo abasawo abasomesa n'abalala singa babafunirayo kaadi ezibayamba okubalaga eri abakuumaddembe nti nno bo bakozi ba gavumenti era bagenda kukola mirimu gy'eggwanga kubanga amasomero go gakkirizibwa okusigala nga gasomesa ate abasomesa bagamba tebalina byebogerako bwe babeera nga bagenda ku mulimu ate poliisi negenda maaso n'okubanga ebakwata zisegawa mulishiti.